Amangu ddala nga minister y'ebyensimbi Matia Kasaija kyajja asomera eggwanga embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 nga ya trillion 7.2 nga ku zino trillion 3.9 ze zigenda okusoloozebwa wano mu ggwanga ekitongole ekivunaanyizibwa kusolooza omusolo ki Uganda Revenue Authority. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Gobi alambuludde embeera y'ebyenfuna nga bweyimiridde leero. Omuntu munnayuganda bw'aba abadde ne siringi 10 mu myaka nga 10-15 twagala ebyobugagga bye bitumbuka emirundi 10. Ramadhan Gobi agamba nti waliwo enteekateeka y'okulaba ng'eggwanga lyongera okulinnya mu byenfuna naddala nga bakwasizaako bannansi okusitula emirimu gyabwe. Ekikwatagana n'ebyobulimi, ekikwatagana n'ebyokulambula, ekikwatagana n'ebyobugagga eby'omuttaka bye tulina nga okugasa amafuta, n'ekikwatagana ne bano bannaffe abakozesa ebyuma bikalimagezi n'abalowooza bye tuyita science and technology. Gobi okwogera bino abadde asisinkanye abakulira banka enkozi z'ensimbi okuyita mu kibiina ekitaba banka za kuno ki Uganda Bankers Association era asomozeza abakulu ba banka okwongera tekinologiya gwe bakozesa kiyambeko okutangira kubibwa ku mutimbagano. Abakola business ya bank ensonga lwaki balina ennyo okufaayo ennyo ku kye bayita cyber security. Naffe abantu batusomese ngeri ki gye twekuumamu okulaba nti bannaffe bano abali out there abalondoola engeri gye banabba mu ssente tebakisanga nnyo nga kyangu. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abakulu ba banka enkozi z'ensimbi mu ggwanga ki Uganda Bankers Association Julius Kaketo agamba nti wadde ng'abantu bongedde okulaba obukulu bw'okutereka ne banka wakyaliwo okusoomoozebwa kw'abafere ababbira abantu ku mutimbagano nga bakozesa obuyiiya obw'enjawulo. Naye kye tulabye mu banka bw'olaba emisango gyonna banka abantu babbye ssente oba bagezaako kubba ssente babeera bantu ba munda abakozi b'omunda be baggulawo eddirisa omuntu n'alingiza be baleka akamooli oba oluggi nga si luggale omuntu n'ayingira bye ebyuma ku lwabyo tosobola kuva bweru n'oyingira naye kye bakola bano ababbi bagezaako okwogereza abaana munda basobole okukola ki era kati nga banking tutaddewo nnyo obukwakkulizo okulaba nti abaana abatalina mpisa bafuluma industry. Kaketo alaze enteekateeka ez'enjawulo ze balimu ne banka enkulu okwongera okulungamya enkola ya banka wano mu ggwanga.